Kitalo affiridewo ate ye Solomon Kampala congratulations byonna ngenda bambi kutuusaako masawo Pastor Bujingo alemedde ku principal mukwano bino n'ebiri yonna gye binaggwera nze wendi ate okuba nga nkuwa updates zonna naye nga sinnaba kwongerayo mbadde nkusaba video eno gimpere like ate sobole okuba nga yeeyongerayo era nga nkwebaza gwena omulungi asubscribinga ku Wonderboy UG darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye batana kusubscribinga mukwano beera ngu subscribingako na ku notification bell tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ogifuna Hajat Karodo onaakuyita akulombere edduwa olina ebitatambula bulungi jangu ate abeere ng'akola ki ng'akuyamba era nga gwe wenna ayagala okulangira akalango ko oba aka business ki yonna mukwano beera ng'otukunako ku nnamba y'essimu wasaawo ate ogenda bbanga oyambibwa munnange olunaku olwaleero anti Solomon Kampala yeetabye mu mpaka ezabadde wali e Dubai ez'okudduka era nga yayitidde mu kifo kya kusatu era mukwano tukugamba congratulations era nga gw'omudaali yagufunye era nga essaawa yonna anti gugenda bba gutuuka ewaka omwana ono ayagala nnyo ebyemizannyo era nga byo ebya sports kaliba newankubadde society egezaako okuba nga ebateeka wansi naye mukwano era bafuba nnyo okulaba ng'ate bakola ki babeera batuprovinga wrong. Congratulations Solomon Kampala era nga tukwagaliza birungi byereere empaka ezo zabadde wali eri e Dubai naye ng'ate enkujjeyo eyo ye Nabagereka jjukira ekiwandiiko kyayise anti nga kabaka agamba mbu abalongo aboogerwako ate si baana be era ng'abantu abasinga bagamba Nabagereka aveeyo atubuulire taata w'abaana bano eno olwansonga omugambo gubadde mungi era nga buli omu yeebuuza abaana bano baabazaala ddi era baabazaala batya ate Obuganda ne buba nga bukoze ki tebutegedde era ng'ebibuuzo byo bikyali bingi nnyo ddala era nga zo emmundu baazitunuza ku Nabagereka naye nga byonna ebinaaba bivuddeyo nze wendi wano ate nja kuba nga nkutuusaako amawulire gonna aganaaba gavuddeyo ate eno byo bya nnaku nnyo ddala tiktoka munnaffe abadde amanyikiddwa nga Ronald Tumwine era ng'ono abadde nga oxygen ba tiktok abangi baavaayo ne balayika okuba nga bamusondera kasente ate okugula mashini esobola okuba nga emuwanirira obulamu bwe omukulu ono amaze mu ddwaliro emyaka 4 naye kati tubale tusonda ssente ate abeere ng'avaayo afune mashini esobola okukola ki okumulwanira n'olunaku lw'eggulo bambi omukama yamugye mu bulamu bw'ensi eno era maama we alinako byayogera. Mwebale nnyo mwebalire ddala obubaka twabufunye tweyanzege temujjangu oko bannange era mutusabire n'omwoyo gwa Ronald mugusabire Katonda agulamuze ekisa ebyo bye bigambo byange nsigadde nze Jacqueline Kibahigiire mama Ronald Tumwine kofini bagiguze abatidm mwebale nnyo mwebalire ddala kugura kofini eyaleeseddwe mwana wange yabadde yakakadde kamu n'ekitundu mama ne bakusindikira million 3.5 era kyekyo kyennyini tewali omuntu mulala yaguze kofini eyo teri muntu yaguze kofini era TDM mwe mwagiguze. Amina kale Kitalo nnyo ddala tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama ate agusonyiwe ebyagusobako era nga n'eŋŋanda ze ate bambi asobole okuba nga azigumya nga nkugjeyo eyo ye Pastor Bujingo mukwano akyalemedde ku nsonga ya Bobi Wine ate okuba nga ayogera ku nsonga y'ebisiyaga bw'ato naye emmundu ne bazimusongamu ne bamugamba ataasooka atereze eby'amaka ge ye ne Teddy ne Susan Makula anti jjukira omukulu ono yafuuka Haji kambi kutuuseeko ate male nkomewo. Ate bannange tulabye ennaku kubanga abantu bagenda ogenda mu geene y'obwereere ebigambo nga bino byenjogedde yayinza obutanyanukula n'eki kati embwa z'okutalo ne zitandika tajja kwogera principal tajja kwogera naawe yogera ku by'amakaago ebyamakaaga ngenva ku mukazi nga nzira ku mukazi sigenda ku basajja ansamba sigiwadde mbwangu mukazi omwannema n'enkwata omulala saagala basajja era siribaagala nkyanukudde kati mugambe principal yanukule ku bisiyaga gwawa ogamba balinayo ekirala kye babuuza oluwulira enjiri eno bonna nga batandika omulaba
agamba Bobi waffe ayogeza ebirimi ku bisiyaga naye bw'omubuuza ku maka ku bufumbo bwe naye ayogeza birimi soogeza birimi nalibba wa Teddy kati ndimba wa Suzani. Isn't that simple? Oli gwe naleka alina amakatasula bweru ne gwe natwala omwana w'abandi simusuza ku lubalaza. Era Bayibuli terina wantu wonna weegambira nti omusajja bw'alemagananga ne mukazi we n'awasa omulala bamutte. Naye Bayibuli ega nti bwe musanganga omusajja nga yeebase ne musajja munne ng'omukazi bwe yeebaka n'omusajja awo wennyini w'abaafiira. Katonda n'agamba n'omusaayi gwe gubalirwenga ku ye. Tugendeeyo mumpe olunyiriri Baleevi Leviticus chapter what? Chapter 18 verse 20 22. Ne muno mwange ani yajjemu Baleevi bane mumpana na paka ku kino Baleevi simulabamu mulabye mbasonyiye. Leviticus chapter 18. Honorable Asumani basalirwa esala zaffe ziri naawe ekibiina kyo kyewuunyisa okiri mu bwomu simanyi bamulimu abalala gwe mubaka wa parliament omu bwoti ate n'ovaayo n'ogamba nteeka okulwanyisa gasi ono. Eky'Abaleevi oba Leviticus chapter 18